Weewaawo bweza nnyo bweza ddala. Kakati nziramu okubajjukiza nti ebirooto kwe kumanya, obubaka kwe kumanya, byolose ye lubaale, ebyama biri ku mutwe gwo, teri agenda bikuwa, kufuna mutaputa nakubulira biki ebiri ku mutwe gwo, biki ebifa mu jjajjaawo, ebyama bya jjajjaawo oyita nabyo. Twongera okubajjukiza nti bw'oloota emmotoka buyonjo oba oloota lubaale, nti bw'oloota ovuga emmotoka naye nga tesiba, obeera odduka sipiidi nga bakugamba tta bigere. Naddala omuntu atambulatambula ennyo ku basawo, oyenjeeza nnyo olubaale, oyenjera wano na wali, togumiikiriza na kifo kimu. Kati n'oloota oluusi ng'ovuga eggaali, oluusi ng'ovuga emmotoka naye nga tesiba, baba bakugamba nti ebintu byaffe si byakugenda kawalabuko. Kwata mpola, 1, 2, 3, mpola mpola ayisa obusera. Tuddamu okubajjukiza nti bw'oloota pikipiki oba oloota kituntundu kya mayembe, bw'oloota edduuka lye batundamu sipeeya w'emmotoka, baba bakugamba okugattagatta emmotoka eyo oba okugattagatta ebyammwe ebyasaasaana, okugeza nti abalongo bali ku ttale, amayembe gali ku ttale, emizimu giri ku ttale, bwe bityo kuŋŋaanya obumu bw'abajjajjabo buteeke wamu, nga bonoga nti tubanjibwa ekiggwa, tubanjibwa okutereeza lubaale tumuteeke wamu. Okitegedde? Bw'oloota ennyonyi, helikopita, mayembe, oyo lubowa. Bw'oloota evvuuvuumira, mayembe. Bw'oloota ennyonyi zino endala ezitali helikopita, kiwanuka. Bw'oloota obuukira mu bbanga, kiwanuka. Akatundu ako kalimu ne kibuuka omumbaali. Bw'oloota ssettumba, muba n'entumba okuva ku bajjajjammwe abaasooka. Bw'oloota kibirige, ensonga ziba za kwebiriga nazo, kuba kweriga nga bwe munakwatagana ekigo n'omuntu nga oluusi mwenkanya amaanyi. Okitegedde? Bw'oloota kawooya, ensonga zo zibaamu ekisa. Bw'oloota seggayi oba naggayi, oba okola ensonga ezo naye nga by'okola bajjajjaabo babigaya, babinyooma. Okitegedde? N'ebirala bingi. Bw'oloota endogoyi, bw'oloota embalaasi, ezo ntambula za Kabaka Bulamu Naggagga. Bw'oloota pulado, mmotoka ezo ennene, oba olooteramu Bwakabaka Bulamu, Kabaka Ndawula. Bw'oloota enjovu, oba oloota Kabaka Bulamu. Bw'oloota empologoma, Swaddiru lubaale wammwe abeeramu Kabaka Bulamu ng'olaba empologoma. Bw'olaba engo, lubaale wammwe aba atudde ku masiga 3 aga Nnambi, era aba atudde ku bulongo. Okitegedde? Bw'oloota ssente nga nnyingi nnyo ng'ozirimu n'ozikuka nga toziraba, baba balanga akaseera akajja nga ka bwavu, gwe ne woba olina ssente mmeka naye ng'oloota oli mu ssente. Bw'oloota bbi, oba osigalidde ekituntundu ky'ensi okwonoonekera, bbi ategeeza kubijjisa, bbi atudde mu katundu ka kizza. Waliwo abaloota bbi enkeera ne bafuna ssente. Jjajjawo abakugamba nti twali bagagga, twalina ssente. Tegeera kino tukuddize, tegeera amakulu ga bbi tusobole okukuddiza. Bbi ategeeza okubijjisa. Bw'olaba bbi oba bw'olaba embizzi oba oloota omulongo kizza. Abaloota bbi ne mukira ne mufuna ssente si ssanyu. Oyina gasirootera bwereere, era nze kasita ndoota bbi enkeera nfuna mpa oba ne nfuna ssente. Teri bya bwereere, buli kasente k'ofuna konna ng'okaloose buloosi waliwo agenda okudda akakubanje. Bw'oloota embizzi ku mirimo, oba osuliridde okugobwa oba okufuna olutwe bakwayirize buli kimu ku kyalo, mikwano gikwesambe, okubijjisibwa mu nsi. Okitegedde? Bw'oloota ente mmyufu oba oloota emizimu gy'abajjajjaabo, bw'oloota ebikata bya lumonde ebitali bibyale ebijja by'abajjajjaabo, bw'oloota lumonde amalagala nga galanze oba olaba maama nattimba, bw'oloota obutimba bw'ensiri oba akatimba konna ng'obutimba obulaba buli awo, oba oloota maama nattimba,
Bolota musota gwa kiragala oba bw'ogusanga bulongo bwe wamwe oba bukugamba nti bw'onootumanya tujja kuzza emirembe kubanga green ategeeza mirembe. Bolota ekkanzu eya kitaka baba kugamba nti oyingiridde ekitundu ekikozi ogenda kukola. Okitegedde? Bolota ebinnya ng'obigwamu baba kugamba nti tojja kuwangaala singa onooba totegedde nannyini bijja bino, singa onooba totegedde nannyini binnya bino, singa onooba totegedde abisulamu. Ani asula mu binyoobwa? Ani sebunnya? Ani asula mu bunnya? Bw'onooba tomutegedde entaana zibali kumpi. Bolota envunyu siwaddira oba n'akawuka ka mukenenya oba nga osigazza kyansimbale kakwate mu ngeri gy'otambulamu nga oyagala oba nga weenyigira mu by'emikwano, singa obeera ng'oloota envunyu oba olina okukendeeza ku ngeri gye weetabamu mu by'emikwano, osobola okuba tolina kawuka naye nga olina okuteekamuko ku bureeki okutambula akasoobo. Kyokka envunyu ezo bw'oziroota oba olina okugendako ku musaayi ne weekebera, osobola okuba nga akawuka kaakukwata. Obwo bwe bulongo obutufenkenya nga tufudde, bulongo bwa Kabaka bulamu obw'obulabe. Bolota ttooyi baba bakulaga okukwenyakwenya nga bw'onookyama ew'omusezi n'akugamba nti weggame wano tewali mutawaana, ne weggama n'ogenda n'ogwa mu kinyoba ne bakulya. Ttooyi etegeeza ekinyansonda nnya ekibeera ekibikkeko nga ttooyi ekulowoozesa nti si kya bulabe so nga bw'okigwamu kirimu enzikiza, kirimu envunyu, kirimu enswera, kirimu bbi era ekinnya ekyo namuzisa. Ttooyi bw'oloota ttooyi baba bakugamba nti tereeza obikke ku bunnya. Ttooyi ezo z'oloota tereeza obikke ku bunnya nti batekako enkoma n'ettaka oba siraabu. Gwayingiramu n'olowooza nti kya mirembe so kumbe bwe bibotoka eri wansi waliyo namuzisa, namutta. Kati bw'oloota ttooyi kuba kulabulwa ate nga bakuba omweso nti baako ky'okola, baako ky'otuukiriza, baako ky'okweka, kweka obusungu, kweka obunnya buno. Okitegedde? Bika kabaka zaawe ebibye. Okuzzaawo ebibye ennyumba eri waggulu ku ttooyi ensereko obulungi. Okuzzaawo ebibye kwe kubikkako kinyaze enkoma zino. Baako ky'obikkako bwe busungu, kye kinnya kiri okitindire. Kutindira kwe kubikka kabaka bulamu. Kabaka bulamu sitandi zifo nkoma, enkoma lukoma nantawetwa. Envunyu eziri wansi kye kitundu eky'obulabe ekiri mu kizikiza. Okitegedde? Binyinyo bye muloota, bw'oloota kalema kiba kitegeeza nti wakati w'okulemererwa n'okuggusa kabaka atudde mu kitundu kya kulemesa, kalema. Okitegedde? Bw'oloota naamala oba wamala oba oli mu katuntundu akalaga nti otudde mu bwasse wamala oba wamala, tuukiriza ensonga ezo obusemberedde ne bw'oba tokolangako naye ng'oloota bawamala abo. Okitegedde? Ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Tulina omukyala wano, omukyala ono yeddira Ngabi era nga mukyala munyolo era nga ab'Engabi bano balina akakwate ku muleeguza ekannabulemu, ab'Engabi bano balina akakwate ku Ssekabaka Winyi ekibulala, ab'Engabi bano banyolo ddala, ab'Engabi bano babeeramu olulyo oluzibaziba oba Lutanzania, bava ku nkingiiza ezo. Bwezi era ab'Engabi bano tebabeera Baganda wabula batudde mu Bwakabaka bwa Buganda nti jjajjaffe ababereberye bajja batambula kati kuno kwe kwabwe. Bwe bityo bika bingi nnyo nga bajjajjabwe ensibuko yaabwe si ya muno naye nga olwaleero Baganda olw'okuba nti bw'ogenda Bulyambwa olyambwa era nga batudde mu Muganda kubanga Buganda si tribe, Buganda it's a nation. Buganda kuŋŋaanyiza omuwanga magatte. Buganda etuddemu buli mawanga okuva ku lubereberye olw'abajjajjaffe. Omukyalo ono agamba nti yagenzeko mu dduuka nga litunda sipeya w'emmotoka. Omukyalo ono yeddira Engabi nga litunda sipeya w'emmotoka. Omukyalo ono agamba nti babadde batundiramu ne pikipiki. Kakati omukyalo ono agamba nti ne wajja omuvubuka n'afulumya pikipiki naye nga nzirugavu zigi. Akatuntundu ako kategeeza nti edduuka lya sipeya liwakyamyemu eritunda sipeya w'emmotoka oba njiba okukola ennyingoyingo oba okugattagatta lubaale wammwe yafuuka obulere kuva ku bali abaakusooka. Pikipiki gye bafulumizza esoose okufulumizibwa omuvubuka ono azze oluvannyuma batongozza ekitundu ky'amayembe okukwatirako n'okulwanira n'okutuusa ku buwanguzi. Kyekitundu kino ekya pikipiki esoose okufuluma mu dduuka eryo erya sipeeya kuba badde batunda sipeeya w'emmotoka nga batunda ne pikipiki mu dduuka eryo. Pikipiki nga bonoga nti tutongozza gundi agenda lwa n'olutalo luno kati batongozza ejjembe era kati lye ligenda okutandika okukuba.
ejjembe balitongozza jjajja Lubowa n'amayembe gayita nago babatongozza bagende mu nsi babanje abajeemu be bammwe. Mulimu okubwa, mulimu okwavuwala, mulimu okubulwa emirimu, mulimu obutafumbirwa, mulimu okwerumaaluma, endooliita entalo, okugobaganyizibwa, okutwalwako ebyammwe. Bintu bingi nnyo bituuka ku bantu by'omanyi. Kati ejjembe liyunguddwa, wabula teriyunguddwa mu ngeri yakubatta, liyunguddwa mu ngeri y'okubakwasaganya mutambuze ensonga ezo. Oluvannyuma lw'okgaana ejjembe liba litumiddwa ebintu bibiri. Liba litumiddwa nti okufa n'obutanyagwa, bwe balemwa kubatta, bwe batuukiriza kubasonyiwa. Mugende mubalaga ekkubo, mugende mubalwanirire ate nga mubalwanyisa. Okubalwanirira kirina enjawulo n'okubalwanyisa kirina enjawulo, n'okubatta kirina enjawulo. Okubalwanyisa kwe kujeemulula mmwe abatafuddeyo ku nsonga z'obujjajjammwe. Kubalwanyisa kwe kubalwanyisa okubaavuwaza kubanga alina ssente tafugika. Bwe mumala okwavuwala, bwe mumala okubulwa ebirungi mu nsi, ne mulyoka mwebuuza kiki ekituluma. Okubalwanirira amayembe kwe kufaayo ennyo okulabika nti mukola kye muteekeddwa okukola ekitaakolwa bajjajjammwe. Mukazi gwe yeddira engabi ng'oli mukazi munyolo ng'era olimu olulyo oluziba, ogambye nti mu dduuka abadde alikolamu abadde muddafu oba mudafa oba mudafu, banondoza Abasudani, musajja musiraamu era ng'ayogera Luwarabu, mudafu oba mudafa oba mudafu, ogambye nti nga mudafu bano Abasudani bano. Ogambye nti ogenza okulaba ng'olaba Mulangira Jjuuko, ogenza okulaba omudafu oyo n'akukwata ku mukonoza nga mulina gye mulaga mukyala gwe. Ogambye nti bwe mutuuse eyo gye mbadde mulaga osanzeeyo engeri y'omusawo, naye omusawo oyo ng'alina n'abantu abamuli emabega, bano ababeera ku basawo babanga bambowa, ababeera ku musawo abatambula naye abamukwatirako ensawo oba abatende oba bambowa, bwe batyo omusawo abadde n'abambowa abo ndowooza. Kakati mukazi gwe ow'engabi ogambye nti ogenza okulaba Mulangira Jjuuko nga omusajja ono Omuwarabu omudafu nga ajja mu maaso ga Mulangira Jjuuko n'afukamira naye ng'ayogera Luwarabu. Ogenza okulaba nti nga ku bbali awo waliwo akataasa nga kalimu eddagala, kalimu omulamula, naye nga tetunnatuukayo eyo. Olinawo ogambidde nti Omuwarabu ono omudafu abadde mugenda n'omala okukyamako mu nnyumba n'osangamu firiigi nga bagiterekamu amata n'omala okunywako. Ekirooto ekyo kitegeeza ki? Nti firiigi yajja gyaffe Kiwanuka, okitegedde olwolaba firiigi yonna oba olwolaba fulasika jjajjaffe Kiwanuka. Fulasika etereka ensonga zammwe mu busungu, firiigi etereka ensonga zammwe mu ngeri y'obwakawooya oba mu ngeri y'ekisa. Osanzemu amata mu firiigi, ekyo kitandizifu jjajjaffe Kiwanuka. Kakati n'onduza n'onywako nga temunaba kweyongerayo. Katundu kategeeza nti bw'onooba weefuddeko amata ge gatta, ojja kufuna obwerufu ate ojja kufuna okuddizibwa obulamu bwo bulungi, era ojja kuteebwa mu by'obulamu byo, mu by'ensi, mu by'essanyu, mu by'obuntu nga bw'omanyi ge mata gano. Akati katundu akondoza nka kunnyonnyodde ne mweyongerayo n'omudafu ono. Akatundu kali nti n'afukamira mu maaso g'Omulangira Jjuuko. Waddewo akataasa kalimu eddagala, kalimu omulamula. Akataasa kye ki? Omudafu ono yaani? Omudafu musajja musiraamu era ayogera Luwarabu. Omudafu mu butalabika tumulabiramu ekitundu kya Kabaka Ndawula, kuba yajjiramu eyo ennyota, yabaloosa omwezi, yabaloosa emunyenye, yabaloosa emizikiti, yabaloosa abasiraamu, yabaloosa abasaala. Kabaka Ndawula kitegedde. Ate abaloosa ebya kereziya oba kanisa aba taata Kabaka Bulamu, abaloosa emisaalaba, abaloosa amasinzizo g'amakereziya, abaloosa ababishopu, abaloosa abafaaza, abaloosa amasappule, ye Kabaka Ndawula. Kubanga abalongo baali babiri, omu n'asiramuko omulala n'alemera mu ekyo kye yalimu. Okitegedde oluberebere lw'abantu lwakuba amadiini mugatandikidde galabira wano, naye amadiini matuufu gye gava, wabula si gaffe wano era tetulina gasinza wano, wabula Lubaale agatulagiramu ebyo olw'okuba nti nabwo buwangwa. Lubaale buli buwangwa abutuddemu, Lubaale obuwangwa bw'amadiini abutuddemu, naye si wano. Abutuuliddemu eri gye buva mu Bayudaaya, e Makka. Okitegedde Lubaale mu buli ggwanga mu buwangire bwali atuddeyo. Oba mwe mubadde mumanyi nti Ndawula wa wano mu Buganda muswadde, oba mubadde mumanyi nti Kabaka wa wano, Kabaka Bulamu wa wano mu Buganda muswadde,
obanga mbadde mmanyi nti mukasa wano mu Buganda muswadde kubanga mugenda ne mulanya nti mukasa w'ennyanja mukasa w'essese sese kiri mu Uganda eyo omulabirayo bulabizi kuba ge mayanja mwatudde amayanja g'e Bulaaya mukasa gyali okitegedde era n'abazungu bakola ne bayigga kati n'eddungu alina engeri gye yeeyoleka eri twawula njatula na nnimi twawula buwangire oba obuwangiro twawula ennono twawula obuwangwa kati buli musambwa mu buli ggwanga gukkirayo mu linnya lyagwo mwe baguyitira dungu musambwa tumuyita nti dungu linnya lya Kiganda era oliwulira aye ne wabaawo abamuyita oba kahiji oba kayizi okitegedde kati dungu y'omu kiringa bw'onogamba nti kagolo ka kyomya y'omu ye kiwanuka twawula mawanga empita n'enjatula so misambwa tegiri ebiri nti kagolo no kiwanuka tegiri ebiri nti ono kayizi ono dungu no twawula njatula waliwo abamuyita lyangombe waliwo abamuyita irungu okitegedde ate mu mawanga amalala n'osanga ngera omusambwa ogwo baguyita bulala okitegedde ate waliwo abamuyita lyangombe eggwanga nga limuyita lyangombe waliwo erimuyita irungu waliwo erimuyita lyangombe irungu okitegedde ebintu ebifaanaganako bwe bityo kakati mama nakayima waliwo abamuyita nakayima waliwo abamuyita mama mawuuno ate waliwo abamuyita nyabulezi musambwa guli gumu ogugenda nga gutambula nga gwawula amawanga mama mawuuno nakayima nyabulezi nakayima mu Banyarwanda mama aine bingi oba aine byona oba nyabingi okitegedde bwe babanga nyabingi akyabalemye okujja ebweru babeera balamuza nakayima Abanyarwanda naye nga nakayima taliyo nakayima aba mu katundutundu akasookerwako akakozi kubanga nyabingi atudde mu kitundu kya Namasole e Rwanda kati nakayima yaani e Rwanda teri nakayima alabikira mu balaalo Banyankole bwe batyo ate mu Balundi n'alabikira mu Bwanyabulezi kyokka ate mu Balundi Nyabulezi gwe musambwa ogutudde mu bwamaama omukulu ddala era ogutudde mu bwannabagereka okitegedde ate nakayima mu balaalo b'Abanyankole oba Bahima nakayima atudde mu kitundu kikozi ekisunda mata ekirunda nte era bwe yeenagira abeera ku ttale okitegedde we babeereranga n'obulenzirenzi ku ttale oba nga basinda omukwano naga kalenziwe kwe waava ekigambo ky'obuddo buno buyitibwa kalenziwe zompa oluyinyi ndowooza bye bitundu by'owansi ebintu ebifaanaganako bwe bityo okitegedde kati bwabanga busubi abalaalo oba abalunzi mwe beekoleranga ebyomukwano kubanga babanga n'obusiisira ne bagendayo ku ttale ku mutale oguddako bwe baawuliranga nga bakyagadde nga obuddo obusubi obuyitibwa kalenziwe obumu babuyita embubbu kalenziwe kyava ku bacwezi oli omuwala bwe balundanga ne bakoowa banakoowa n'atuula ne yeebakiriza n'awulira ng'ayagala ng'ayita munne kalenziwe iwe kalenzi okitegedde abanyolo batolo bagamba nti yiza okitegedde yiza owaye kalenziwe yiza okitegedde banza ompeereza oluyinyi okitegedde ninyenda okwesanyusamu okitegedde nga bali mu obwo obusubi kwe kwavu kayita kalenziwe akadde ako kaganzi kubanga mwe beeriiranga ate bba abacwezi beeryanga nga bw'olaba ente oba embuzi oba endiga kwerinnyira bo tebaalinanga kuddaka bintu ebifaanaganako bwe bityo kale eyo nno nga tuvuddeyo omukyalo amanyi abantu bano banyumira olugambo kati era badde baagala nnyongereyo okitegedde omukyalo ono yeddira engabi era ng'omukyalo ono muzzukulu wa Muleeguza muzzukulu wa Ssekabaka Winyi Ekibulala muzzukulu wa Kimbugwe ebyo nno tabimanyi amanyi buno obutaka bwabwe eno oba muzzukulu wa Nsambo oba muzzukulu wani omanyi abo engabi balina amasigasiga mangi balina engabi ennanzi balina engabi ennyunga embiito balina engabi
ey'abano bansamba okitegedde era kyovulaba beeyendako gy'obeera nti engabi yanjawulo oba waliyo engabi nga y'omutwe gwayo gulinga gwa nseenene nze mmanyi nti engabi yanjawulo akati balabika beeyagala ndowooza oli n'asanga munne n'amugamba nti ffe tuva mu ngabi bweti mpaako bintu weebityo oba bwenzi bakyali ki bintu ebifaanaganako weebityo benzi bwe bava mu tuli bagabirizi osanga omuwala ow'engabi nga yenna asitudde akabina naga ffe ab'engabi tuli bagabirizi era benzi era bw'omuteeka mu maka tanywera bagabirizi naye ng'ate bw'omuteeka mu maka balina emikisa kuba bagabirizi naye tebakoma kugabiriza ku bya mikisa byokka wabula bagabirizi n'ebirala ab'engabi wano si baakusaaga bagabirira ddala era bw'omufuna ne bwabeera mu maka tekimugaana kugabirira kubanga ye lugero lwabwe bintu ebifaanaganako bwe bityo akati anti ne mubala gw'ab'engonge mulimu nti ebiwala ebyeddalu simanyi lwajjali simanyi mwegali ebintu ebifaanaganako bwe bityo ebiwala ebyeddalu bw'osanga bawala ab'engonge ekyo nno kibeewaanya mbu mwegali lwajjali ebiwala ebyeddalu mbu mwegali lwajjali ekyo kibeewaanyisa okitegedde ne beewaana ab'engonge abawala bazibu nnyo mu kwewaanira ku mubala ogwo kwaka akagero mbu lwajjali mwegali ebintu bazzukulu ba kisolo abawala beewaana eyo nga bali ku mwenge ebintu ebifaanaganako bwe bityo akati omanya ddi nti omusambwa gukwambadde omanya ddi nti bagamba ggwe omanya ddi nti bakugamba nga yakugamba omusajja omudafu abadde mu dduuka omusudani ogambye nti najja n'afukamira mu maaso ga Mulangira Jjuuko okitegedde nga ku bbali waliwo akataasa kalimu omulamula kalimu ndooza n'eddagala nga kirabika kumukansira oba kumunaazaako ogwo mweso eyo mmandwa nnamba oyo Mulangira oyo kabaka ndawula ayambadde ggwe akukuba mweso oyo Mulangira gw'olabye Mulangira Jjuuko bagamba nti oyo yagenda okola kino oyo gwe tuwadde kino oyo gwe tukwasizza kino ogambye nti omuwarabu omudafu agenda n'afukamira mu maaso ga Mulangira Jjuuko nga waliwo akataasa mulimu omulamula mulimu ne oba mazzi oba ddagala ndoza mata bakugambye nti Mulangira Jjuuko yagenda okutaasa ke kataasa amata gali yagenda okuvaako ggwe okufuna emirembe ge mata gali agali mu kataasa omulamula guno gubadde mu kataasa oyo Mulangira Jjuuko yagenda okuvaako ggwe bajajjaabo okutuuka nga bwe baalinga luli nga oluusi noza temunnabaawo banga mukyali bato banga temunnazaalwa gwe mulamula guno gubadde mu kataasa kataasa kakutaasa amata gakuta mata gakuddizaawo obwerufu mata gava mu nte ate amata gegata omulamula bwe bulamuzi bw'abajjajjaabo akataasa kwe kutaasa ani agenda okutaasa okuzzaawo ebyo nga bwe babikulaze mweso okuvunnama mu maaso ga Mulangira omusajja ono mudafu bagamba ggwe genda mu maaso ga Mulangira omwanjulire ensonga zaffe asobole okuzituukiriza nga bwe zirina okubeera omuwarabu oyo kabaka ndawula so ye si agenda okufukamira gwe ogenda okufukamira olw'okuba nti ayambadde ggwe kati akulaze kiki ky'olina okukola kiki oteekeddwa okukola ebintu ebifaanaganako bwe bityo n'olwekyo ndowooza ne wenkukobya wano otegedde akukuume liisodde neddunda Namugereka Kiwa Mirembe yenze Omulangira Jjuuko Munabuddu.